tusosowaza ekwata ku bantu mu bulamu bwabwe obwa bulijjo. Fe tuli bwakabaka buli omwakimanyi, ate obwakabaka ekinyusi ky'obwakabaka nnono n'obuwangwa. Naye mu mulembe guno gwe tulimu, ebintu ebikwata ku bantu mu bulamu bwabwe obwa bulijjo bikulu nnyo. Tukubiriza abantu nti faba omutima, tugenda ku butaka mu mwezi ogw'omunaana, olw'omukaaga olusembayo oba wiikendi esembayo. Naye obutaka bwaffe buli bbaale eri ku mwalo e Buddu. Kati omuntu ali e Bugerere nga wa mutima n'atuuka atya ebbaale, yeetaaga okubanga mulamu mu mubiri. N'olwekyo tusoosowaza ensonga ezikwata ku muntu mu mbeera ze eza bulijjo.